Ekibiina omwegattira bannamawulire mu ggwanga ekya Uganda Journalists Association kivuddeyo ne kiwakanya ekyakakiiko k'ebyamawulire okuvaayo ne katandika okuwandiika bannamawulire mu bitongole by'amawulire ebimu abalina obuyigirize ku ddaala lya diguli. Okusinziira ku Kagolo Robert, President wa Ujja, akakiiko kino kakikola mu bukyamu okusinziira ku tteeka ly'ebyamawulire ery'omu 1995 era nga bwe baba bakugenda mu maaso ne kino basaanye okukola ennongoosereza mu tteeka lino. Commission eno ewandiisa abantu yeerabidde nti amaanyi gaayo egajja mu kawaayiro ka press mu tteeka ly'ebeta Press and Journalism Statute erya 95 akawaayiro namba 29 akagiwa amaanyi, naye akawaayiro kano tekasobola kubeerawo na kubawa amaanyi kubanga etteeka twaligaana era etteeka liri mu masa terikola mwe baali badde bajja amaanyi. Kati balina okukola ekintu kimu okulindako etteeka ne lisooka lifuna amaanyi, bwe limala okufuna amaanyi balyoka bajja baligyestalinga ate nga n'okuligyestalinga okwo kulina okubeeramu ba stakeholders. Kagolo ayongedde n'asaba akakiiko okuwa bannamawulire ebbanga lya myaka 5 kisobozese abatannatuuka ku ddaala lya diguli okwetegeka era nga mu kino bo ng'ekibiina bakukwasizaako bannamawulire okweyongerayo mu byenjigiriza. Twetaaga obudde emyaka nga 3 ku 5 omuntu addeyo asome journalism mass communication afune diploma oba diguli ateeka atandika okukola kuba bakumukonsidalinga so nga Ujja bwe batuwadde obudde emyaka 3 ku 5 tulina institutions ne universities ng'omuli Kampala University, ng'omuli International Institute of Business Media Studies, ng'omuli Ndejje University, ng'omuli Umukat, Crane Media n'abalala abasomesa amawulire be tusobola okwogera nabo ne batuyamba okulaba nga abamawulire baba traininga ne bafuna obukugu ne balemba kuteekawo bbala lya mirimu eri abantu babadde najyo. Gye buvuddeko akakiiko ka Paalamenti akakwasisa empisa kasaba abasunsuzi b'amawulire mu bitongole ebyenjawulo omuli Observer, Daily Monitor n'ebirala okulabikako gye kali bannyonnyole ku ky'okuwandiika ebitatuuse ku babaka ba Paalamenti okutwaliza awamu. Kagolo wano wasinzidde n'ategeeza nga akakiiko ka Paalamenti bwe katalina buyinza ku mirimu gy'abannamawulire era nga basaanye ensonga eno okugirekera bekikwatako. Tewaliwo ngeri yonna gy'oyinza kuyita bamawulire tugenda mu Parliament so nga ate waliwo ebibiina ebibafuga mu ggwanga okuyita abantu mu Parliament tekirina makulu era n'abo abatagendayo tebalina musango. Ku lwa Kingdom TV, Madrid Nabukeera amalindirire. This is Kingdom TV.